Era njagala bazanya abiri mu poliisi oyo si y'omu. Lengera omukyala gwani ne bannange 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 yakozeseza bwangu ky'okuggyako ennamba eyo ano poliisi mulimu gwe ayina experience nga naye woogina mu bintu era byona naye ayina experience yakwokudegana bakabapa ngaalinga ajjako ne pesa ku kabuti liyinza okulema okusinga kaawo agasajja gago nga gafiriminga simanyi kozanye kaliko eddoboozi kubanga olwoke nawulidde nga n'abataka bennyini abaabadde mu kitundu bagamba nedda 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 bannange huwayo kaze ye mabiga ng'amucyapa soka muzeye mabiga ng'amucyapa ekyokiki oke katuwulire tosobola kuba muntu ngeri eyo bintu byakino mukazi mwana nedda nedda yangubira ki abantu bagambye ng'omukubira ki Jennifer yogera ku mukyalo we muwala wange yampereza meseji n'agamba ebyo Jennifer nga bamuweereza kanoti nga bagamba ebyo Jennifer tayinza kubyogerako kubanga munnange abo be bamusasula lwaki ive ne wabeeranga mwana wa prime minister ne wabeera wa mwana waki era twagala kumanya njalamula ba Jennifer nga ayogera ku nsonga ekisookedde nebaza police ya Uganda okubanga yakutte omukyalo oyo bamukutte oludali polisi waliwa era gundi nagibawadde ne kesene njibawa fact olwaliraleka agenda mu kooti today is Monday I think agenda mu kooti olwaliro tusaba abalamuzi mutubeerere bakisa kino kibeere ekyokulabirakula kuba nti no amateeka mazibu oyinza okumutuusayo nolabanga ogwomusango gwabwe baguyitaani simanyi biki misidimina ne bagukutwata waabwe ate bukwasi naye nga wawunya kutta omusirikale wa polisi owa trafiki n'amukuba n'akuba naye enkofiya negwa wansi ekyo kyambalo kya ggwanga buli okwata ku kyambalo kyono kisimulizaako ebisooto tolina right osobola kukwata musirikale wa polisi musirikale ali mu yunifoomu n'omukuba nga ali mu kyambalo ekyensawo giraga ki waita ki olw'okuba muveeyo muvugeze emmotoka zimpenkoni muveeyo ewaleeyo mulina baganda mu bifo ebinene mulina ababibitiba bino mubigyeko nti ono mwana wa gundi ono ali mu kifo wekiti ono wakitalo nnyo eggwanga balijja okusobola okutereera era nyongera kubira poliisi omulanga waliwo omwana yavumye Bobi Wine ebigambo bibi nnyo nnyo n'abamuwadde njagala mukwate omwana oyo bwe mutakwate mwana oyo nja kulemerako paka n'amukwata Kaka mvumira ki? Chitsi simanya tena mwomula nyonye bigambe byo. Bale bigambe byo. Ene olimiru afe mulwe ki? Chagwanye ze full citizen. Soko tuwe akavili yako. Ovuma wacho kutwa kwe. Baga se mpolisi kwa bali batomera. Ne bagato mpolisi nga alimu mkuba. Ne bagato mpukazi nga bamukutte. Kasuko tuwa bonu nga bamukutte. Bamukutte. Ako waka mpereze na mkajukira bulungi. Katuno alimu mama we obaye mpuyiyamu. Alimu jinjalodi. Kyona kyekiri saagala kumanya bamama bo bamakyalo bakuba abantu nga balina abantu abanene mu gavumenti nkugambye mpagira omukyalo oyo tusaba gavumenti kavidi yako bikagwa njalo nkumyewo Jennifer yogedde ebibye nga avua gavumenti mutuyambe mukwate omukazi omwo musibe bya siriasi mulekera okutta abasirikale ababeera mu nkuba waliwo omuvubuka gwe njagala mulage ng'ali yekka wa polisi waawo kugundi awo ng'ali mu nkuba afuwa firimbi akola ki amazzi gamuyitamu oza bafuna sente mmeka sente bano bampuga bazifuna banamboza bali mu bifo abantu abo bakapale mesezi bafuna bana basirikale singa bazinfuna abasirikale bakwata mirambo bakwata mukacyabe babeerawo obudde bonna ekiyo ne basulanga bazunga bawunuuna omusirikale yansiisa ofuna sente ezo zebawa abapolisi gogamba huyo ibula munkuba munkuba akola omulimu gwe ate bw'atakola jamu akwata mu nkuba ne mufuka ebinyinyi ne mubeera mwena mwena ne mulemberanga ebinyira bwe muti nga temwanya agenda oba ddala ona ddawa ne mutani emmotoka zetomera kale emmotoka atomeddawo abaana bana balamba ne battaawo ludawo awo kugundi awo mu nkuba awo kunga uganda kungala bya kabaka awo bana ne banyigira bana balamba oyo mvuka njaga bamwongeze ne lankoyo bamuweranka bamwongeze ne sente ngana munoonya nanyonyeza jaja ibanga mbe ugenda okugundi abwa kunabunya road kwani wabe era banga itava watera wampisa
Yitawo nawe genda. Mbantu wakena nebalubira wakaduza yabada filmi. Enkuba freezing, anajio laga. Bota wa mvuzi tofuga moto kama mkuba. Kati nebali kabali tunu ya mtu mira. Yali amuse. Kati ngasubo yonga mutanga ndimu na mzingamande telo. Kati hati nuzingina kumuwa gira. It's so good. Inendo woza, uriwa dembo kuwa naendo woza, yukutali musangu. Yane wa muwa gira, it's up to you. Tunu mkulachi. Hati ngena kukulachi. Endo woza yabaji kiliza. Uriwa ndo woza, unange nea. I have mine, you have yours. Omuchalo oyo oyo muchala erinyale ibabali nabadendi labiye koneka ndino nyachali laba tambi kuongere kwe bibi twiso ativi agamanyage yagamanyira abantu abantu walede kuvumaganya abandako ina abachiga chovola banze njagala nya balalo naba na Rwanda tebayine tebayine aba basaje bavumaganyisiza abachiga bavumaganyisiza abachiga bayitanga abachitalo bera abanti ateta soyo kuogera mumbwenu nenchi nogu nogu gamba nogu bagamba nogu Bei sanga ubagara babera mabala ne banyuya mwenge ne bitamya ne bitandiko kugwira buli muntu ne bimanyira buli muntu ne bimukubira ke bibajagalo abantu abavumaganyiza tribe eyo Obachi ngwa mende muchalo yo muwagira Go wagira nza si wagira Ensongeri ezili satu Omuchala byonna byabadde nabyo byafujjo Ekisoka wano traditionally abakazi banyomebwa Ngabali kukubo. Baba avuga na gaba. Ah, mukazi ya avuga. Engombe piii. Baba nyoma. Tutegera gana. Kati ye mukazi katonda mujeyo. Avuga Land Cruiser. Ocho mukazi inga avuge motoka. Auli danga ali on top of the world. Matu nyoma anga. Kati mtulengere. Kati okubango mukazi avuga Land Cruiser. Land Cruiser bajiita abajivuga munda babiraba batambula baga nayo kulanga uvuze bezi wano tovuga ngabo uvuga abovuga nuwa ekintu kyo kigamba tokona kunyazalawo wane buganda nyazala tebamukona ko kati zo Land Cruiser zinene zi Mercedes Benz zi Range Rover yabaira nyazala kukubo takonwa ko kati muchala munyankole oba muchiga avuga Land Cruiser Bawe nokumanya zituna manya ayizo kubanga yigamba nogu akapolisi kaveri kamugamba lete siru acholi kusimo mpesi muyo huinzi kubulengu lukandu kani unamanyira ngani byo nabi byo nebyo ngolinako chimu mnyankoli nebo wabanga asindika chigali akubuko nagawa vawa wawo nina kuitawo ruga ho teka kukutega nisa nyowe ruga ho noga wende tabangali na pistu ono mnyankoli takumiao mchana Takumiao. Alina Land Cruiser. Takumiao. Tetumanyina bawe kuyabata yukuna na ikusimu. Uveriyo mumanyira. Koli nika mbwa. Ochitegele. Mbwa katindo zigenda kubogola. Mugenda kubanga mchimanya.